Pambatiro ndagekisa nti Katonda tambula nange. Oh mami nsanyusa okukulaba, ombuzeeko naye nsanyusa okukulaba, weebale kujja. Bane mwenna nsanyusa obbalaba. Nsanyusa obbalaba bamikwano mwenna mwebale kujja. Mwebale okujja aba prayer warriors mbalengedde bamikwano ba prayer warriors munsonyiwe. Singa mubadde mumanyi kyempiseemu leero. Aha. Naye bambi munsonyiwe leero sisobodde kulabikako neera naye Katonda nga bw'ali omulamu. Enkya tujja kulabikako, nja kulabikako ku n'olwaleero evening nja kujja Mukama nga bw'ali omulamu. Ebisinga byonna mbadde ngezezaako bimaliriza. Bamikwano nsanyusa okubalaba mwenna. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa yeebazibwe, sikyasobola basoma mannya bamalayo naye mwebale kujja, mwebale kujja. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 9 omwezi ogw'Ekkumi omwaka ogwa 2021, Independence Day. Leero tugenda kusoma ku independence, Bible and politics. Tugenda ku independence leero. Sisobola kugenda ku kirala nesogera ku independence ng'emikutu gyonna gijjuddeko independence. Waliwo omusajja azze nayogera independence abadde ku NTV ne Honorable Ssenyonyi. Bannange nabagamba politics wabali walayi sina kyentegedde. Ate nno programu ya Luganda temugamba mbu bana yakakasajja oluzungu lwakalema. Nedda mubaddemu Oluganda. Naye byonna sibitegedde. Gendayo naawe ogirabe. Ombuliro oyo omusajja ayogedde ki? Oba mukonjo w'Ekasese yabadde ajulira Museveni. Gendayo owulire, oba dokita oba philosopher oba biki ali awo yasoma. Naye sina kyentegedde era Ssenyonyi yanyambye okutegeerategeeramu bye ntegedde. Aha. Wamma share za video saagala kutandika video ng'obudde tebunnagira. Nkugambye olwaleero ziri 9 ogw'Ekkumi 2021. Wandika ekitabo ky'Abagalatiya essula 5. Essula 4. Essula 4. Essomo lino tujja ddisoma n'enkya erya independence. Kubanga zibu nnyo leero nnyinza obutasigaza mikwano wano ku Bible and politics. Abamu bagenda gamba owulira omwana bw'atulumbye. Owulira ngenda kusomesa independence. Spiritual independence ne physical independence ene yensi. Bible and politics tugenda gisoma mu mwoyo ne mu mubiri. Mu byobufuzi Bible and politics independence. Share the video. Kubanga abasinga bo bannaye Katonda nga bw'ali omulamu Mukama ampe ekisa ssomo ligenda kuba zibu nnyo era abamu ababadde bamikwano gyange leero basobola okumbulookinga naye sifuddeeyo bye nnina okwogera bye ngenda obbasomesa kubanga nze nabagambye mutuuke ku independence oba nze nagambye independence ejje oba mwagala kakati ate ngende ensomese ku Christmas oba Easter. Christmas kitegeeza ki? Christmas ya December bw'enaaba etuuse tunagisomako. Kubanga ate ffennaffe abamu tetugimanyi tetugikkiriza. Bayibuli terina weegyogererako. Era naye eringa eya Museveni. Abaana be baatuula ne bagamba nno tugambe nti yazaalibwa mu gwa 9 nga mmeka. Bwe nagenda ne ndukolimira abantu banyiiga wire n'okolimira olunaku lwaffe olunaku bayiiya luyiiye si lweru. So byonna tujja bisomako kati sobola kusomesa independent gundi Easter oba Christmas ate nga ndese wano independence ng'olwaliro independence. Kati temunyiiga gwe bw'owulira ekitaagize kyekyo mbabulidde bukyali. If not Tikyalumbi yagambanga bw'ati ow'omutima omutono genda ozanye matatu. Va ku video yange. Ali ready beerawo nga weesibye ekimyu mu lubuto. Ebijja byonna onywere.
ate tugenda kugisoma kubanga sisobola kusomesa ssuula 2 zonna nenzimalayo oba ebitabo ebyenjawulo katusome mpola nga bwe tusomye ebyokulwanyisa ebyomwoyo abantu ne babitegeera nnyo. Mukama bawo omukisa kubanga mwabitegedde. Njagala kwebaza Katonda ku lwa Bible and Politics eno. Omuntu omu ampadde obujulizi n'angamba jjo wayogedde ku katimba ku magulu. Nze nali nyina akatimba ku magulu, nze nanga nyina kabootongo, mwana muwala ajjudde enkovu, ajjudde akatimba, kamufuukidde akatimba. Ye bwe yawulira nze bulijjo mbadde nsomesa Nayamani, ye n'asirika n'agamba oyo pasita sijja mukubira ajja kundaalaasa, kamulinde ndimubuulira kiwedde. Omwana n'agamba bw'ati, ali mu kiyumba, buliwo lwe babadde bamukyusa kino ekiyumba kiweddeko genda egindi, ate n'azunze mu biyumba biwera. Olutuuka bw'ati nga yaafuna eccupa y'amazzi ng'agisabira, Mukama gwe wawonya Nayamani nange akatimba kano kaveeko ku mubiri gwange. Agambye abadde talina bwoya ku magulu, kakati bw'atandise okumera. Obwo obwoya akatimba tekabeerako nga n'obwoya kwebuli, obeerako na kimu. Nze bibyo nambimanyi, bw'oba olina akatimba ku magulu tuyinza kubeerako na bwoya. Kati akatimba bwe kagenza agambye pasito okimanyi nange mbadde nsabira mu mafuta gali aga Nayamani, bwe kasita watusomesa Nayamani nti nze mbadde nakifuula kigenge. Mukama nina ekigenge tokiraba ku ntumbwe, Mukama tolaba amagulu bw'enfaanana. Kati omwana mbuno yamezeeko obugundi omubiri gwateredde, okitegedde. Mukama bawo omukisa okupulakitisinga ekigambo kya Katonda. Muleka mbabuulire, nabagamba waliwo nno n'omuntu angambye mbundekerawo okukanula amaaso. Kakati bannaye mumuleke mbabuulire ekizibu kye nnina. Nabagamba nze nanaagira bwe soogeza mikono nesikanula ku maaso we nti kugajjayo ekigambo, awo mba nsikayo kigambo. Bwe munayagala njogere nga ndi bwe nti nja kumala essaawa yammwe emu nga ndi mu kweyanjula mbabuulira mannya gange. Nze ASP Asiimwe Willy. Naye bwe nkola bwe nti ng'ebigambo bijja mwenno musaaga, nze nina ebizibu byange nange bingi mundeke. Bwe mwangana okkuba omutwe nenguvaako ne mungamba ekifuba kiina nnyini kyo nenkivaako, bannaye ku maaso mundeke nange mbeereko n'akange. Mwangamba ekifuba kiina nnyini kyo nengamba kale, naye amaaso bannange awoŋŋaanye. Wamawulira omwana yawonye, okitegedde. So mwebale nnyo, mwebalire ddala oku practicing ekigambo kya Katonda. Nabagamba nti ekigambo kya Katonda kiringa constitution ya Uganda, nga bwolaba constitution y'eggwanga. Gwe omuntu bw'oba tokimanyi nti omusirikale bw'akukolako effujja avunaanibwa. Omusirikale asobola okusanga n'akukuba n'akusamba tolina kyomukoze n'akubbako ebibyo n'atambula n'agenda. Kati gwe n'osigala ng'olutidde, omusajja yankuyo yabadde muwanvu nnyo ate nno mumanyi ne munaye sina kyakumukola kubanga be balina emmundu. Gwe tomanyi constitution, awo bakukuba ne bakufufuggaza naawe ne bakusengulawo. Kyagulanyi amanyi constitution bamukola bwe bati, waneeka mwokya wagulawo mu bukyamu. N'abagamba bwe muba mmwe batuufu mujje munzijewo waali. Ne bagamba awo emagere oliwo mu bukyamu, omukazi najja n'agamba wano aliwo mu bukyamu. Nze nannyini ttaka, oyo mwana yawambawo buwambi. Olunaku lwe yawambawo yajja eriiso limyuse ng'alina ebintu byazinze ne mu kipapula. Yalina ebipapula bingi ng'abikutte bwati mu kibbo, apanga kimu ku kimu ku mumwa n'enziruka n'asimba empaanyi. Gavumenti n'emala bweti n'egamba tuyina wano oluguudo simanyi lugenda kuva wa Nakwero simanyi biki nga flyover eri mu nnyumba ya Honorable Kyagulanyi wennyini. Gavumenti ng'ekoze flyover bypass, simanyi Central bypass, anti eriyo Southern bypass, eriyo waliyo Northern bypass, kati eno ali Central bypass musimanyi eva kira ng'eyitira ddala wa His Excellency nga flyover eri mu nnyumba. N'abagamba mugizimbewo, tebali baalemwa. Amanyi kyali constitution ya Uganda agimanyi. Okitegedde? Kati gwe atamanyi constitution ya Uganda ogamba maama abasajja bangobyewo ng'odduka. Kati eyo ye Bayibuli. Bayibuli bw'ogimanya n'ogiyimiriramu embeera ekutuukirira. Neebuuza maama nnyabo kati Kyagulanyi agenda kudda wa eka mwokya bamugobye. Konze otyo emagere bamugobye konze kabamugobe naye agenda apangiseeko. Omusajja yalemerawo ate n'abamugoba ne batamugobaawo. Okitegedde? Eyo ye Bayibuli. Setaani ajja kukunyeenya.
Satani ajja kukunyenya naye oyina ekyawandiikibwa ky'omanya ekigwawaawo. Oyina ekyapa ky'ekyawandiikibwa ekyo n'ogamba Mukama nze Mukama wano kusemakookiro nagulawo. Hey! Yagamba mutemufaayo ne bagamba ab'ekamwokya. Kamwokya yenna muliwo mu bukyamu. Kyagulanyi n'agamba bw'ati lino ettaka erisinga ekamwokya lya maama wange. Ate ffe twatandikawo ab'ekamwokya mukakkane byonna eby'ekamwokya mubindekere. Baali babasengudde babookya ne baddamu ne bazimbawo. Ebyo Sitaani byakola. Olina kubanga omanyi obwannannyini bwo we buli mu Bayibuli. Omwana yagambye nze okuva ku olwo nze nsabira mu Nayamani. Katonda kino kigenge nkugambye omubiri gwe yagukyusa. Agambye mu buto baamukuba empiso z'akabootongo yenna n'abeera waabitanga. Kati abadde agamba Mukama ono si kabootongo kino kigenge nga wawonya ekya Nayamani mwana muwala. Kakati amagulu gatandise okusakaatira. So Mukama bawo omukisa ate era n'obwo obujulizi. Obwo obujulizi si bwakusaaga vidiyo ne bwekoma wano. Era oba olina kyofunyeemu. Bingi nnyo nja kusembyayo politics kansooke mu kigambo kya Katonda. Njagala kwebaza Katonda olw'obulamu bwammwe mwenna kubanga we muli balamu. Abafunye ebirungi tubasanyukirako n'abanyigiriziddwa tujja basabira Mukama ajja bayisa. Gwe nywera bunywezi. Nywera bw'oba gwe nannyini bw'oba gwe nannyini w'emagere. Gwe beerawo gwe tofayo simanyi. Abamu bagamba maama oluguudo luyise mu poloti yange nze ndabye. Sebo omuntu asengukawo okulwokubanga oluguudo baluyisiza mu kibanja kye. Ewa Kyagulanyi awo wennyini we wali flyover. Awaka nga kuliko erigenda simanyi Emanyangwa, simanyi Nakwero, simanyi wa Kampala Southern bypass, olugweno ku Southern bypass, olugenda ku Central bypass, byonna nga biri awo ewuwe. Naye n'olwaliro tebannabaduzimba. Ne bagenda ebusaabala. Ne bagamba mbwa we busaabala bagenda simanyi kudookingawo emmeeri. Sebera mu byakyagulanyi mwe badookinga emmeeri. Mu byakyagulanyi mwe bazimba bypass. Nabagamba gavumenti ezimbe. Bwe waba wammwe muzimbeewo. Ne baddirawo ewuwe busaabala ne bazimbawo ekizimbe ekiwanvu buli kiyingire ewuwe bwe kikola bwe kiti. N'agamba eno biiki yange taliiwo. Kati Sitaani kabatiisetiise mu mwoyo. Abatwaleko ebyammwe nga mugenda muŋŋaŋala. Amaanyi agabinunula gali mu ggwe. Bible and politics. Njagala kwebaza Katonda. Katumba Gerard abatumira era abeebazizza nnyo. Mwebalire ddala. Waliwo abantu abansabye ennamba ye ne ngibawa. Yampeereza bubaka n'angamba mwebalire ddala era senga abadde asobola kulwakuba simanyi amannya gammwe nandigasomye naye sigasomye kubanga yagampadde. Mwebale nnyo Mukama abawo omukisa olw'okumulabirira ye ne famire ye kubanga ye maama ye taata takola. Ayina abaana ewaka. Omanyi abaana b'ennaku zino omwana bw'atalya mugaati ebintu biba bizibu. Ennaku ezo mama Ebeni yangamba yagenda okuzukuka ng'Ebeneza agukutudde gwonna aguyiye ku buliri n'agwebakamu ne mubuuza wangi maama tingenza ozukuka ng'obuliri bwonna omwana yabumenyeddeko omugaati. Yazukuka ekiro namugamba maama juice omugaati buleedi agumanyi ne mu luzungu. N'amugamba oke n'amukwasa awo omugaati ye maama ne yeebaka otulo ne tumutwala. Yagenda ozukuka nga bonna beebase mu migaati. Nagamba bugambi weebale Mukama ewange ne beebaka mu migaati ogwabula siriiyo. Beebase mu migaati Mukama nga fu omugaati ate gwo bwe gwajjanga ewaka ffe tetwebakanga. Kati ate ye Ebeneza agyebaseemu mwebale. Ekitiibwa kiddire Mukama ate neebaza mmwe. Nyina ensonga lwaki mbeebaziza ku nsonga eyo. Ebeneza yeebaka mu migaati ne yeebikka migaati za generation. Nze bwe gwajjanga ewaka ng'olwo ate nze sijja kwebaka. Mumala gulyako ate ne bwe baterekako toosi 3 nazo osigala ozibaza. Kati bwe wajja omugenyi gwe gwamufukirira amazzi gwanonawo ebintu gwe yeetala gwe kola bwati omugenyi akulekerewo. Kati oba weetalatala maama ye n'akumanya n'akutunira bwati n'omanya kati aŋŋamba kuva mu kifo kino. Kati ye Ebeneza tabirabyeko. Now olwaliro njagala kwogera ku independence tujja sembyayo ebirala. Pastor wa Mary muwulizaako mwebala okusabira Pastor wa Mary wabaddeyo leero okukuŋŋaana n'okusaba ku Zoom
bagezezaako to invite me naye mbadde siri online, mbadde offline, but I do pray for him still. Tugenda kusigala nga era tumusabira wano Pastor Wameri. Tulina ensonga zonna okusabira Wameri, tulina ensonga. Mukama, abaavu abatalina ssente Wameri yabawolereza. Abaana abajje mu kkomera Wameri yaba Dokasi, abantu batereka omulambo gwa Dokasi ne babuuza Mukama, gwe muggulu tolina kyoyambala? Otwala Dokasi kulwokuba azze kukutungira, gwe tolina kyoyambala mu ggulu? Ffe ku nsi tetulina kye twambala ate ye mutunzi aliwo. Lwaki otwala Dokasi tusigale nga tetwambala? Gw'onoosanyuka nga tuyita bwerere ffe abaana b'oku street. Ne bawanika Dokasi ne basaba ne bagamba tetugenda muzeeka bw'aba awunyaawunye. Katonda n'abaddiza Dokasi. Kati tulina ensonga zonna okugamba Mukama, Wameri ye looya w'abanaku. Wameri oyo Wameri ye looya w'abanaku, asobola okugamba ku dictator, asobola okuyimira n'agamba nedda. Kati tulina ensonga zonna okugamba Mukama okuwonya Wameri kansa. Hati omanyi Katonda akolera ku references. Ababuuza lwaki temwagala Wameri mutwale mu tteeke lya kansa. Mulina nsonga ki lwaki Wameri mumwagala? Ne tutandika omuwa ensonga. Kati gwe Mukama olabayo looya ki omulala agenda okutuwolereza? Abalala bawolereza buwanana. Kakati Mukama, Bobi Yanga ssente yandizijjewo ezimujja mu kkomera. Sky Soja yali zijjewo ezimujja mu kkomera nga bamuvunaana gwa kulyamu nsirukwe. Mukama, senga si Wameri. Wameri ye head of legal. Mukama, senga si Wameri, abaana senga bali mu kkomera. Mukama, senga si Wameri, senga twaggwaawo. Mukama, senga si Wameri, senga NUP teriiwo. Mukama, senga si Wameri. Tulina ensonga mpitirivu okugamba Mukama n'atuddiza Wameri oli gwe tumanyi. So bwe kito bwe kiri, tugendagenda mu maaso n'okumusabira omwana waffe gwe tujjanjaba akyali ku treatment eri. Alaba baddokita bulungi, naddala dokita ow'omutwe n'ow'emmere bamukolako bulungi. Then oli omulala alina okukola biro ebirala biri era akyamumaliriza ku kino ekyamugwako malaria, simanyi infections and what. Then bw'anaamala okumutereeza alyoka amutwale mu treatment eri eyayimiriramukko enkadde. So kyekyo ekiriwo. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampera omukisa nga tusoma ekigambo kya Katonda. Simanyi Bible and politics. I'm with the pest control team. What is that? Fine. Oh, Dennis. Okay. Esalo bannaye nkomyewo bamikwano mumpemu akagundi katono nnyo. Esalo kuje olina gundi kati nekankubiro nakuletera access kati nekankubiro nakuletera access card. All right.
4. Yes. Bamikwano mugenda kunsonyiwa kombegayiridde munsonyiire ddala kubanga waliwo ebintu ebimu bye tuba tulina okukwasaganya ate ng'era wetukola n'ebirala. Yes or no? Come at F5. There is a security waiting for you. Go and open for him 004 F5. Yes. Thank you. Bamikwano munsonyiweko bamikwano. I'm sorry. Now, tugenda mu kitabo kya Bagalatiya tugenda soma ku independence. Independence tugenda kusoma independence ey'omwoyo n'ey'omubiri. Nga bwe tusoma kiri, nga bwe kiteeka eno, nga bwe tukijja eno, nga bwe tukiteeka eri. Nkijja ku independence twagala okumanya tulina independence. Okufuna independence bategeeza ki? Kitegeeza ki okufuna obwetwaze? Ekyo ndowooza tusaana n'okunnyonnyola nnyo. Obwetwaze okubanga weefuga, ameefuga mu Luganda. Kitegeeza oba olina okubaako ng'ova under someone ne weetongola n'obeera nga weekontrolinga. Ojja gamba tetwafuna independence nti buli omu yeefuge, kugamba buli omu abeere nga bannange. Oluvannyuma lw'okufuna twafuna independence okwejja ku bantu abaali batufuga, ffe tubeere nga twefuga, tusobole okufuna freedom. Ng'omuntu bw'obeere waka ng'oli wa kitaawo ne maama wo ne nnyoko, temugamba buno mbavunye. Olwo nalwo Luganda, ng'oli kitaawo ne nnyoko. Kakati n'owulira ng'okuze, n'ogenda wali n'oteekawo akasiisirako, oba ka bisanja, oba ka byayi, oba kaaki, n'ogamba maama nze ŋŋenze. Naawe n'owasa omukyalawo, naawe ne weetandikako, naawe ne weetongola. Era tekikujjako kuba nti nno ye kitaawo, asigala kitaawo naye nga naawe weetongodde. Era ebintu ebimu abeera takyakugambako. Era ebintu bimu obeera nga gwe weefaako. Ekyo kye bayita okwefuga. Kakati twagala okulaba okwefuga okw'omwoyo n'okw'omubiri. Bw'ogenda mu kitabo kya Bagalatiya essuula 4. Leero nsoose mu ssuula 4 we tugenda okuva, ate tujja kusoma ekintu kino. Essomo lino tugenda disomerako ennaku nga 2 maybe oba 3. Olunyiriri olusooka ogenda kuwandiika okuva Bagalatiya 4 okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lw'11. Simanyi oba naazisoma nenzimalayo, naye bwe naaba sizimazeeyo endala nja kuzoogera bwogezi. Naye njogera nti omusika ng'akyali muto tayawula na muddu n'akatono, newankubadde nga ye mukama wa byonna. Olwokubiri, naye afugibwa abasigire n'abawanika okutuusa entuuko kitaawe ze yalagira edda. Okutuusa entuuko kitaawe ze yalagira edda. Bwe tutyo naffe bwe twabanga abato twabanga baddu nga tufugibwa eby'olubereberye eby'omu nsi. Olwokuna, naye okutuukirira kw'ebiro bwe kwatuuka, Katonda n'atuma omwana we eyazaalibwa omukazi eyazaalibwa ng'afugibwa amateeka, alyoke abanunule abafugibwa amateeka, tulyoke tuweebwe okufuuka abaana. Kansoke nkome ku lunyiriri olw'okutaano.
Bayibuli egambye nti nno omwana omuto bw'aba akyali mwana muto awo obeera tomwawula na muddu oba tomwawula na muddu era aba afugibwa kimu ng'omuddu ng'obuyinza buli mu mikono gy'abakuza n'abawanika ab'ebintu bye naye entuuko ze bwe zituuka ez'okwefuga ng'akuze aweebwa ebintu bye ne yeetongola. Bayibuli egambye nti bwe tutyo naffe bwe twali mu lubereberye nga tufugibwa amateeka naye Katonda oluvannyuma n'atuweereza omwana we wangi my God Bayibuli egamba bweti nti naye Katonda n'atuweereza Katonda n'atukolera ekintu n'afunayo omukyala omuntu eyakulira mu kufugibwa amateeka n'azaala omwana oyo ajja atununule atujje mu kufugibwa amateeka tubeere abasika. Kyenavudde egamba kino kya Bible and politics ngenda kusooka nkibagire mu Bayibuli nja kibaleetera mu politics. Katonda bw'amala okugoba omuntu mu lusuku Edeni nga Adamu amaze okulya ekibala bamaze okwonoona awo byonna mu bimanyi ebyaliwo. Katonda atandika okuteekawo amateeka either okutaasa omuntu ne mu busungu olw'okuba baali bamaze okwonoona entegeragana ye n'omuntu Adamu ne Eva nga bamaze omunyiiza nga naawe mukyala wo bw'asobola okukunyiiza obadde omuleka n'atambula n'agenda ne banne n'atambula n'agenda gy'alaga naye kati ate lumu ogenda omulaba ng'abadde agenda ne banne tomugandangako ttambula. Kakati bali abewaffe mu kyalo ne bakwatagana bonna ne bagenda mu nku ne bavaayo ne bagenda mu mazzi ne bavaayo ne bakulayo bati ne bagenda mu mmere naye kati ogenda okulaba ng'omuntu ogundi omuntu gwe wawa ebbeetu ng'atandise okugira tomutegeera nomugamba kakati nno nedda nnyabo toddamu kuva wano nga toŋŋambye toddamu kusimbula wano kigere nga simanyi bw'oba ogenda ku luzzi ŋŋamba tugende babiri bw'oba ogenda mu nku nze ntyaba gwe n'okuŋŋaanya kakati mmwe ab'e Kampala temubimanyi nammwe ngenda baddiza ebyammwe bulijjo obadde omuleka n'agenda ne banagamba njagala gendako out n'omugamba mugende out ne bagenda out ne bakola bwe bati n'abeera ne banne ne banyumirwa obulamu ne bagenda ku mbaga ya gundi ne bavaayo ne bagenda ku church ne basula mu overnight naye ogenda okulaba nga n'omugamba kakati maama wange overnight ojja gisabiranga wano teeka wali akakeeka osabirenga overnight zo siddamu okulaba mu church nga siriiyo toddamu kugenda siddamu okulaba n'abo abakyala. Katonda ekyo kye yakola Adamu. Kati Katonda abantu emirembe gyonna ejjaddeko n'atandika obbawa amateeka n'aleeta amateeka mangi n'abaako ne byabagaana okulya tolyanga kino tolyanga kino tolyanga kino tolyanga kino bakukomole era kola bwoti mukwate sabbiiti mukole bwe muti amateeka nga Katonda agezaako omuntu n'amuwa ekintu ekyali ekizito omuntu ne kimuzitoowerera ng'era Katonda yali anoonya engeri gy'asobola okuyamba omuntu amukomyewo mu butukuvu. Buli Adamu bwe yayonoonera mu lusuku Edeni kati n'abeerako ekikoligo ky'amateeka amayitirivu. Waliwo gane 10 waliwo simanyi 6 waliwo simanyi olumeka oba 6 oba 7. Musa yaleetanga amateeka buli lwe yasisinkananga Katonda nti kakati ate era mbaleeteddeyo kino gendo bagambe tebakola bwe bati gendo bagambe tebakola bwe bati kati n'otambula nga buli kyokola kyonna omenya amateeka. Kati ate bwe gaagwa mu mikono gy'Abafalisaayo kye baakola abantu kantu katono nnyo kati twagasomako aniro gathering of meeting aniro gathering of wedding aniro kati nga bakkirizaako bamu mabike ne beesije bo bwe bakuŋŋaana poliisi ebeerawo ne bakuuma kati Sky Soldier ye bwe bamusanga ng'atuuzizza banne bana bamutwala Sky Soldier. Museveni atya Sky Soldier okusinga Besigye. Museveni atya Bobby Yanga okusinga Kidandala. Do you know why? Tuyina ba politicians ab'ebifo Kidandala bw'alinnya mu parliament politics waabeera aweddeyo
era ekimunyiiza butabeera mu palamenti bwe yagenda ku KCCA n'atuuka n'asitula Lukwago mu ntebe n'amuba ebweru oyo kidandala gwolaba kati abo Museveni tabatya amanyi abo bapoliticians abaagala ebifo kati ate ffe generation yaffe egamba bweti ne bwe sifuna kifo nsigala ndi politician njagala ggwanga noonya independence ey'eggwanga bo banoonya independence yaabwe y'abantu era Museveni asobolera ddala okubaleka bo ne balwanira ebifo byabwe kuba bo tebayuuya ntebe tebanyenya ntebe Besigye kati alwanira kya leader of opposition ekibiina kye bakijjako batya ababaka mu parliament okitegedde kati gwowulira bwe kigwa mu mikono gy'abafalisaayo ne batandika okumenyesa abantu amateeka kati bayibuli wano kyeyogerako nti oluvannyuma Mukama Katonda n'asalawo atukolereyo ddiiru esembayo n'addira omukyala eyakulira mu kufugibwa amateeka Mariyamu n'amuwa omwoyo omutukuvu n'atuzaalira omwana atujje mu mateeka okitegedde omwana atujje mu mateeka kubanga Bayibuli egamba nti bw'obeera omuto obeera ofugibwa ng'omuddu awaka bwe senga ulira nababuulirako wano olumu oyo kabamba iguru owangale omukuuma nfuuzi oyo entale ya Tooro agutambo Mukama wetu agutambe entale ya Tooro karamaro mukuma nfuuzi hangirizo mwebingwa oyo mukuma nfuuzi oyo kabamba iguru owangale ayisa basajja kabaka w'e Tooro yali akyali mwana muto yafugibwanga ng'akuumibwanga era omuddu wa waka nga tomwawula naye nga musajja mugagga muzibu yenna nnyini Tooro yenna olubiri lwe luli ku lusozi waggulu ofuna akawewo akava e TZ akava e Juba akava konna kakusanga awo olubiri lwe luli ku lusozi waggulu omuyita wakusaaga naye nga mwana muto nga bamufuganga omuddu ebiro bye bwe byatuuka ng'akuza avuddemu omusajja omukulu lwe bamugamba ne bamugamba oli oyo n'agamba musaaga temusaaga yenze ne bamugamba naye nga luli n'omuddu asobola omugamba namugamba tokikwatako oyagala kwasa TV naye nga ne bwaba olunaku ne bwayasa TV mukaaga asobola ozigula nga bwe bazikolaki nga bwe bagula endala kubanga esente aziyina naye tamanyi nti esente zize awo nga tannaba kufuna independence okitegedde kaakati okuva lwe yakula yenna nnyini Tooro waddembe okumanya ng'ate ye ebyo bye ayina amaka emunyonyo Tooro agifugira munyonyo naye mmwe nomusaaga Katonda nga yakuwadde ekisa nga yakuwadde obulamu ayimirira emunyonyo naawe oddalinga Tooro neekola kyayagala waddembe ogendayo ku wiikendi wokka yenna nnyini Tooro kaakati gwe kola bwoti mugere ng'ali munyonyo ogenda owambe Tooro olaba oba onoogiwamba bajja kukuba emigo bakuttireyo kintu kye yakikwata dda Mukama yakimuwa independence yagifuna kakati gwe wulira Bayibuli egambye bweti nti bwe twali abato bwe twali tetunnaba kutegeera Kristo twali mu mateeka era ng'okkirizibwa ddala okufuna obutuukirivu mu kukomolwa osobola obutuukirivu olina kubulwanirira bulwanirizi mu kukuuma sabbiiti obutuukirivu osobola kubukwata ng'onywezezza amateeka gonna totambula ku sabbiiti balina okukukomola balina okukola biki byonna n'obubikwata naye bw'omala okukula ng'entuuko zituuse n'otegeera Kristo eyajja bw'omutegeera ofunirawo independence n'oweebwa obusika bwo obw'omwoyo spiritually there and then kubanga omutegedde eby'amateeka biba tebikyakwatako kansoma olunyiriri lw'omukaaga n'olw'omusanvu naye obudde bugenda obudde budduka era kubanga muli baana ba Katonda yatuma omwoyo gw'omwana we mu mitima gyammwe ng'akaaba nti Abba kitaffe olw'omusanvu bwe kityo naawe tokyali muddu naye mwana
bw'amala okutuma omwoyo omutukuvu Yesu n'amala obbiyingiramu kati tokyetaaga kukomolebwa kufuna butuukirivu. Osobola okukomolebwa obutakwatibwa siriimu ng'omusawo akwadivaizinze nti genda bakukomole, naye nga tokomolwa lwakuba oyagala okugenda mu ggulu olw'okukomolebwa. Ekyo Yesu yakijjawo. Nabagambe waliwo abagenda okunyiigira, wamma sibagaana kubakomola, sibagaana kubeera mugundiza mu ddiini yammwe. Osoma Bayibuli byawandiikibwa, kubanga tetujja somako bino mumwagala tujje tukalakate Museveni, bino twogera ku butukuvu na butuukirivu. Kyekimu ku kyomukifuba ku bye twasomako luli. Bw'omala okufuna Yesu kati okukomolebwa kuba tekukyakukwatako. Luli okukomolebwa kwaliwo. Wulira, edda twali tulina omusujja nga tulina chloroquine kota mu bwajja chloroquine avaawo. Kota mu bwajja chloroquine avaawo. Okitegedde? Kati Yesu bwajja ajjawo kiri ekyasooka, ofuna obutuukirivu si lwakunaaba. Ate sibagambye nti no temunaaba. Luli kyali bwe kito ng'olina okunaaba ne weetukuza nnyo okukiikirira omwoyo gwo nti gutukudde. Kati olwaleero ate Yesu bw'amala okujja okiriininga mwoyo. Waliwo omwe n'angamba gwe lekeraawo okuyogera ku kye kintu abamu jja balemesa okulaba gundiyo. Ogamba otya abantu nti okusaba nga anaabye kibi? Si kibi, genda onaabe. Naye ne bw'oba tonaabye Mukama akuwulira. Namubuuza kati olwo Sky Soldier abadde mu kkomera emyezi 6 ne banne bonna. Ono Kalyango yabadde amazeeyo emeka. Ono omwana jjo gwe batanawulidde ate mbuno bamukutte. Yani bazeemu era bamukutte. Ali mu kkomera, waliwo ekidoli, wano waliwo omusulo, munne wali asesemye, naye wano nnaku 3 tanaaba. Bw'ayita Katonda tajja nti anti ekyo anti Katonda akiraba nga bw'alaba ekyo ekyekkomera, bw'alaba n'ekikyali ebweru nti osabye tonaabye, eby'omubiri tebimukwatako. Kuba bw'oba ogenda ewuwe ekibiri ky'okireka wali mu muyembe wansi. Tuziika kibiri nga gwe watemye edda, kiri ekigenda kakati bagenda kugamba pastor ayogedde oluyaaye. Waliwo ekikuvaamu kyo kasita kimala okutema. Ffe tusigaza kino ekibiri, oba okinaabye oba tokinaabye, kisigala wano Katonda takyagala. Naye kati waliwo abagenda okufuna obutuukirivu nga bamaze kukwata ebyo abatakkiriza Yesu. Era bw'otakkiriza Yesu oyina okukola amateeka ago gonna ogamaleyo okulaba ng'osikira obwakabaka bwa Katonda. Kakati oli waddembe okusigalayo mu kikoligo ky'amateeka oba okufuna independence ojje mu kisa. Ebibi byonna obiteeke mu Yesu. Ye yabifiirira ku musaalaba, eby'amateeka ne bikomaawo. Kati n'otambula n'ogenda ne chapter endala ey'ekisa. Olwo tufuna independence ey'omwoyo. Twagifuna bwe tutyo. Luli okutuukiriza obutuukirivu wali oyinanga okufumba emmere ku Lwokutaano ogire ku Lwomukaaga nga mawolu ate nga tugibugumiza. Kati bw'eba yagaze eri abantu agundi ab'emikono emibi. Neyina sisita wange nga yalina omukono omubi, bw'agaba enva zikeera zifudde, zikeera zonoonese. Ne bw'agaba emmere olujjula emmere bw'ati ku lujjuliro olugikwatamu bw'ati n'agijjula, anti twabiranga n'olusaniya lwaffe olubeeraawo ku nsuwa. Basooka ne balutikkako emimmonde n'emiwogo ne gituula wali. Egyo gyanca bwe musamba omupiira bw'ovuga ekipanka bw'otoolawo. Egyo jjo gyagendanga gumugumu ne bwe bakusanga oba tobbye emmere. Eyo ebeeraawo y'abaana kulyako. Naye nga naye ekeera egaze. Era ng'asobola okufumba bw'atuuka ne bamugamba totujjulira mmere. Omulala ajja agaba emmere. Waliwo omuntu w'omukono omubi nga bw'agaba emmere egaga. Nga bwajjula enva naziteekamu ejiiko bw'ati kimala enkyale ne bukeera nga zigaze. Waliwo oli azigaba ennaku 3 ne zibeerawo ne mwerabira n'okuzibugumya ne muzisanga nga nnamu. Ekyo kinjugira nkikakasa. Okitegedde? Kaakati nga kyatteeka oyina kugifumba ku Lwakutaano ogire ku Lwamukaaga ng'oli amawolu. Onoonya butuukirivu. Era bw'obeerayo nga gw'okikola kikole nnyo oleme kukimenya olyoke osikire obwakabaka bwa Katonda. Naye oba oli busikira simanyi, kubanga Bayibuli egamba teri alijja gye ndi nga tayise mu nze. Nze kkubo, nze mazima, nze bulamu. Yesu bw'agamba. Kati gira olwana n'ekyamateeka. Naye leka ngende ku lunyiri lw'omunaana n'olw'omwenda lwe lugenda okuggyayo kino kyempulira then ngende mu politics w'olwaleero. Naye
mu nnaku ziri bwe mutaamanyanga Katonda mwabanga baddu baabali abatali bakatonda mu buwangwa. Olw'omwenda muluwulire. Naye kaakano bwe mutegedde Katonda oba ekisinga bwe mwategeddwa Katonda, mukyuka mutya ennyuma mu bigambo eby'olubereberye ebitaalina maanyi ebinafu ate bye mwagala okufugibwa omulundi ogwokubiri. Bwe mutegedde Katonda oba bwe mwategeerwa Katonda, okitegedde oluvannyuma lwa Yesu okujja otegeera Katonda ne Katonda n'akutegeera. Bayibuli kyegamba bwe mutegedde Katonda oba bwe mwategeerwa Katonda ne muleka biri ebyemabega, lwaki ate mwagala okubiddamu bibafuge nate omulundi ogwokubiri? Yesu bw'amala okujja n'oyingira mu Yesu, lwaki oddamu okufugibwa Sabbiiti? Bw'omala kati Yesu kiki ekyamutta? Njagala ombulire, Yesu yagirira ki ng'ate okyetaaga okukomolebwa okusanyusa Katonda? Yesu yagirira ki ng'okyalina okukwata Sabbiiti ogirireko n'amawolu? Ate nga kati mbulira, Yesu yafiirira ki? Yesu yafiirira okugjawo chapter enkadde okutandika chapter empya ey'ekisa. Wano Bayibuli kyekubuuza, kati bw'omala okumutegeera naye n'akutegeera, lwaki osigala ng'okyasibiddwa ekikoligo ky'amateeka? Wabula olwaleero bangi be tutagenda kukkaanya nabo era nkimanyi debate egenda kuba nzibu nnyo mu kabokisi yatandise nadda. Pastor Febo obadde olumba nedda, njogera ku independence. Yesu bw'atyo bwe yajja n'ajja atuwa independence. Bw'atyo bwe yajja n'ajja atuwa independence n'atukutulako biri byonna ebyaliwo ebyali bituweesa obutuukirivu. Kati obutukuvu n'obutuukirivu tubifuna bwe tumala okufuna mu musaayi gwa Yesu gwe gwanaaza biri ne tuyingira ebipya. Guleka nkubuulire, Yesu nga tannaba kujja waalingawo mu kkanisa oba mu yeekaalu waabangawo we bayita awatukuvu waawo ku parapiti oba ku olutaali, waabangawo ne kateni ng'ayingirayo abeera mutukuvu, ayingirayo abeera kabona yekka ate nga naye yeetukuza. Yasookanga n'awaayo saddaaka naye yennyini ne yeetukuza, era nga singa alinnyawo nga tatukudde tadda. Era yagendangayo ng'alina endege ng'aliko n'emiguwa, aliko enjegere. Bw'agendayo bw'ati ne muwulira ng'endege zikyavuga nga mumanya mulamu. Bwe yabanga n'ekibi ng'agwawo n'afa ne wamusala. Kati bwe muba temuwulira ndege nga mumanya nti oyo afudde, nammwe ate temusobola linnyawo nga musika busisi miguwa bwe muti ng'omulambo gujja gubasanga. Nammwe mutyawo. Gali mateeka ga ddala. Ng'omuntu asobola okuwaayo saddaaka yasobola okutukula mu maaso ga Katonda, asobola okusala ente. Omusajja asalawo n'agamba leka ngende empakule omubisi mu mulambo gw'empologoma, ngende ensala ente yange eringi nyokereze Katonda, ng'abagagga boonoona kyere kubanga balina ebyokusaddaaka. Kati nze wire nandisaddaasa eki? Sirina yadde akamyu. Kati Katonda mumusaddaakira eki? Mwanegotiatinga nga Katonda n'agamba kati gwe ku kibi ky'okoze ogenda kusaddaaka ente 7. Kati waliwo omusajja nga Sulumani yasala ente ku lusozi, omusaayi ne gukola mukoka ne gukkirira okuva waggulu, ne gukkirira wansi mu kiwonvu ne gutekkula ne gukkirira nga bw'olaba Nakivubo nga yabooze. Ojjukira gali amazzi agatwala omukazi Nakawa, agamukwata omusajja n'alwana n'amazzi ne gamutwalako omukazi. N'agamba maama agenza ayingiridde awo mu kituli ne bamunoonyeza emyezi 9. Bamusanga yaggwako dda. Amazzi nga bwe gakkirira nga mukoka w'omusaayi. Sulumani saddaaka gye yakolera Katonda. Kituyongera ne bw'asobya kyova olaba yali alina abakazi 600, simanyi n'abazaana 7. Oyo Sulumani omuyita wa kusaaga. Yalina embavu nga bwe bagamba abasajja babujingo toleeta, bujingo alina babiri. Sulumani yalina abakazi
bujingo bemumanyiko bali babi Sulumani yakola bwati buli mukazi yali alina ba maid ngula ne maid mukazi we ninga byonna biwera saddaka kati awataina saddaka nga kati Katonda kwe kubalansinga equation n'agamba kati ebyo biveewo buli muntu bw'osobya ekibi kyo kiteeka ku account yo ku lunaku luli ojja okisange bw'okola obutukuvu n'obutuukirivu era account yo gisangako otuuka wali nagamba mwana wange wakola bulungi wanywera genda eno gwe wakakana ku bannayuganda n'obatta kirira side okitegedde bwetyo bwe tufuna independence ekyo kyekyaleeta Katonda kyekyaleeta Yesu agamba mu ddembe bw'ogenda mu Bagalatiya 5 agamba bw'ati mu ddembe Kristo yatufuula baddembe eyo tujja soma yenkya naye wano Bayibuli etugamba yatujjako ekikoligo kati agambye bw'aba yamala okubajjayo mu byasooka biri bye mbagambye ebyokunaaba ng'ogenda mu maaso ga Katonda bannaye mu nsonyiwe sina gwe nnumba bw'aba yabikujjamu lwaki kikufuukira ekikoligo nti okugenda oyina okusooka kunaaba maama kye munaava mugenda mu maaso ga Katonda nga muwunya nedda munaabe naye siteeka kati siteeka nti ate nga weebikkiridde ate otunula kyemmanga ate otunula kyengulu nedda wonna wootunula wonna bw'oli oba otudde ku buliri oba otudde wa oyinza okuba nga oli mu kaguli kakati onoofukamira ddi mu kaguli gundi omulamuzi akulabe ng'ogiraba otagambe wange waliwo omwana gwe nakolerako okujja ebweru najja ebweru nga mukatuli kinyonnyo mukama we amugamba yatuuka ne bamunyiganyigamu nga bw'omanyi Omuwarabu n'alyoka akwata sapule aliwo emirembe mali yajjudde nema omukazi n'amubuuza gwe mwana gwondoga wave Uganda n'eddogo kakati gwe ali mu maaso g'Omuwarabu asoma sapule Omuwarabu amubogolera asoma sapule Omuwarabu n'agamba ono omwana yajja wano kundoga ono omwana ono omwana anviire baayomba embirigo zaali z'amaanyi ebiyumba byamulema lwa sapule sigambye nti no sapule embi waliwo ebintu ebimu bino tulina okukola ng'omanya neddi lw'obikola bamudipotinga ne omanya Omuwarabu omulogo naye ate omuloga ate eddogo ly'e Uganda eddogo eriva wali mu Buganda si lyakusaaga buli agenda nga bagamba mwana gw'ebyo ebintu by'oyogera obutonotono nkugamba onyiga kintu onyiga sapule va wano ebiyumba ne bimulema ne bamuzaayo ewaka kakati ffe tukola bwe tuti ogamba bugambi Mukama nti Mukama ono omukazi taddayo kunjasamiza kamwa ng'oli oyo na mu kisenge kyo osaba kiro Mukama enkya lwonna omukazi oyo omumwa gwe ngutunze tabaako kyannyiga kiwedde buti wetagisa kiwedde enkya n'omulaba ng'akuyitako buyisi bw'ati bw'aba nga alina kyagamba amwenya bumwenya n'omanya Mukama nywezaamu omwana yagambye yamusabira yamusomera Zabbuli 35 naganze Mukama nkooye nabonaabona dda nakula mbonaabona lwaki mbonaabonera ne mu kiyumba nga nalinya n'ennyonyi saasasula kujja wano Mukama balyoke bambogolere Mukama we namugamba naye mwana gwensonyiwa mutuufu mbadde nkuyisanga atali muntu ate nga nange ndi muzadde okimanyi nawe oli mukazi mukulu ozaala abaana bange naye kakati lwaki nkubonyaabonya ng'omukazi yakisabye nagamba oyo omukazi ajja neetondere kakati gwe bw'onookiza mbiri mbuno kiki dekansooke musabire ebikolwa byonna mbimaleyo ajja kugoba sibaganye kusoma sapule waliwo oli ng'amaanyi ebintu bye byonna byalina abijje mu sapule wamma sigala ne sapule yo okutuusa lw'olifuna ekisa n'ofuna independence kuba kati toyina independence toyina independence kubanga ne bw'ojjukira ne bw'owira ng'oyagala kusaba ogamba mbadde mpulira omwoyo w'okusaba njiikidde naye sapule yange enjeerabiddeyo omwoyo w'okusaba n'akuyiikira n'ogamba naye ate wano nga wakyafu nnyo laba ensowera laba wali wawunya ffe tutandikira wawunya n'omugamba Mukama wamma jangu ate najja n'abeerawo n'okubeerawo kwe n'okuwulira awawunya najja okubeerawo kwe n'okuwulira waliwo omuntu yagamba gwe oleete Katonda mu naye leero ndi munyankole ejjolo nabadde Omuganda n'oleeta Katonda mu mazi kati gwe yagala Katonda ajje mu mazi ssebo kati Katonda atya amazi si Katonda oba dokita agakwata n'agakola bw'ati n'agasokoolamu bw'ati n'ateekamu ekijiiko
n'ateekamu ekigundi n'anoonya obuwuka obukuluma. Katonda bw'aba atya amazi, oyo si Katonda. Mmwe mwagoogera, si nze ngoogedde. Ngoogedde lwakuba ndi asiimwe. Enkya ngenda kuba Katongole family name. Hey! Kati yes! Kwe kubeerawo kintomedde nange kakati nze nkole ntya. Wamma mu ddembe Kristo yatufuula baddembe, kati ngeze ku independence eno ey'ensi. Twafugibwa amateeka, kati njagala Bayibuli egambe bweti okusooka mwafugibwa amateeka, wabula kati ne mufuna independence nga Yesu aze ne mufuuka abaana. Njagala kubuuza Museveni akuzizza independence, mulikambabwire ne Museveni yennyini tali independent. Takimanyi naye tali independent. Bannayuganda tewali ali independent. Wulira, Museveni yagambye bwati, nalabye omusajja wa military yagambye bwati, owa traffic. Mwe abayite mugenda kuyita bwe muti. Mugenda kuyita wano Acacia Avenue, simanyi John Babiha. John Babiha, Embalala tewali oluguudo lwe musobola kutuuma Babiha. Era mutuuma lwa wano, luno lwa wano balutuume Sebaggala. Oba balutuume Muzaata. Oba balutuume Yona Lwanga. Babiha mumuwo oluguudo Embalala mbu John Babiha, oyo Acacia Avenue wakiri. Acacia. Siye Babiha. Babiha mumuwe oluguudo Kabaale. John Babiha Road. Mbakati abamu mugenda kuyita Siri Tribal. Nzijawo Kajanja. Nkugambe buli lwe baleeta ekitongole. Omwogezi w'ekitongole simanyi Hase Rwanda wati Kalemani. Kakati araba abantu abo twabayanga Beiro kubanga ab'okuba babeire tebamaze okugira empapula. Ati kakati nimbagamba nubuuza kyamugamba mu musinga okwogera nnyo bwe mutuuka kuwa Minister of Health ayine byona. Kakati ye COVID akyaruho hano habwokuba abantu baganye, habwokuba okutuuratuura boona omubungi mali. Kyamugamba mu musinga okwogera nnyo buli awaliisa omwogezi okujjako ndowooza enanga yekka ye yafunaafunayo. Bokka be boogera. Wamma gwe wulira nze kukiri. Museveni bagambye bati programu y'okugira eri bwete ya independence. Mwe mugenda kuyita kwa Acacia John Babiha. N'abaawa mpeewo mugenda ku parking eno ababaka ba parliament abayite. Kakati nammwe bakyereesa mujja kuyita eri abamu. Naye tetulabayo omuntu gwe tutayise Kololo. Kubanga tulina n'obubinja bwaffe tumaze obuteekawo. Temugeza ne mujja kubanga wali abagenda okukola effujjo. Bali mu independence naye batya bannayuganda. Wachichenga Museveni is not safe nga ali mu independence grounds. Ayina be yeralikira okujja gamba tusuubirayo abatujju n'abo butujju abasobola okujja kati temujja kubanga tuyina obubinjo obulabika n'obutalabika tubutaddaawo. He is not independent. Mu Uganda no one is independent kubanga kati mulikambabule mutemwala bakoku independence. Ffe twakuza independence nga wakiri batuleetera chairman ero sisiri twalina oyo omusajja ntera nnyo okumuogerako John Mary former chairman ero sisiri Buama sub county. Oyo student wange eyasookera ddala mu muchaka gwe nasooka okutendeka muchaka wakiri nga jja ne tukola yawo ka parade ku kyalo muzeeyi wange anti nga yegundi instructor wa Mpigi district Greater Mpigi. Naliuka ne tufuna yawa LDU eri yasooka nga tennabagwa ddalu ne tusooka tukolawo parade muzeeyi alinako ekibinja nange ninako ekibinja afande kadogo ne tukuza independence buli awabe nga ku independence n'omwana n'obubozi omusanga awaka tebakukuba ku independence. Nkijjukira bulungi olumu twataka goggo ne mukulu wange n'agenda nkubo embooko nga siina muggo n'ensirika nange ne muswama lumu tuba tuli waka ne mulaba yali independence yali ayina ebbwa ku kugulu olw'obusungu bwe nali namutereka ne muggo mu kugulu omusaayi ne gufuluma omusaayi ne guyika kikiika goggo tata n'atugamba nabagamba nti awire yitawo ng'omwana omusaayi gutiiriika naye mbange n'agamba owonye kuba olwaleero independence tebakuba mwana ku independence kati olwaleero tukyalinya ku independence tuli independent. Kiki ekyatufunisa independence kuva mu mateeka gali agasooka ag'abazungu
kakati tetufunanga independence kubanga ate twasikirwa amateeka amalala. Yesu Bible egambye bweti luli mwali baddu bwofuna independence obeera mwana e Uganda ani mwana twali tulina okufuna independence tubeere baana ba Uganda. Kati omwana ewaka ndowooza omutegeera omwana mu kisenge atuuka. Hey, gwe omuntu wawaka osobola okujja ne bw'oba oli muganda wa maama totuukira mu kisenge ssebo. Era maama bw'akusanga yakubuuza obadde okola ki ne taata wire. Wakajja wano ate oyingira buyingize mu kisenge. Taata wire mubadde mukola ki? Olwo maama Ebeni ansanze. Taata Ebeni njagala ombuulire mubadde mukola ki? Kubanga oli azze buzi naye ne mugamba nange ono azze buzi mu kigundi ndowooza abadde anoonya ggwe nedda mubadde mukola ki? Kati omuntu wawaka akomawa mu ddiiro bw'aba ayagala taata nze nyinga ne mugamba taata maama omuto akuyita wabula si maama muto kujja mu kisenge. Kati mu Uganda tubeera baana omwana atuuka buli awali eki just ekisenge independence ground tewali akkirizibwa gendawo. Omusajja yagambye mugeze mujjeyoko ati onye risiki tetwabayise temujja kuba ekisooka ne president tali safe. Ne gwe tubadde tulowooza okubanga ali safe ali mu bunkenke bagambye bataddewo abalabika n'abatalabika kukukwatako ng'osalaawo ekkololo ne bagamba luli oluguudo lugale n'olweno. Tekitegeeza leero jamu asiibye eka mwokya. Katonda ayambye nga independence ya lwa mukaaga ebeera kuba yakummande ekibadde kigenda obbeera awo jamu mu Kampala badde agenda kukwata kubanga bagaddewo John Babiha naye basajja mmwe mujoga mbu John Babiha uwakiro oluguudo balutuume pasita yiga. Ani alifa kyeyerabidde kiki ekyo olifa teweerabidde? Olwo oluguudo balutuume kiki olifa teweerabidde road tunamujjuukirirako awo mbu John Babiha. If not lusigale nga luli akashia ewamwe temulinayo nguudo mugende muzimba olupya muluyise wali lugende Nyamitanga mulutume mumutwale kabereberye mugambe luno oluguudo baluyita John Babiha road. Bible egambye bweti bwe musigala mubiri ebikadde ebyasooka muba temwafuna independence. Bukasitofuna biri ebikadde muba temwafuna independence. Kati Uganda twafuna independence mu nsi ey'omwoyo mu kunoonya Katonda. Wafuna independence oba okyalina etteeka erikufuga mu kunoonya Katonda. Nandibadde nsaba naye essaawa tezinnatuuka. Ekintu kikusimbye kati wabula essaawa tezinnaba kutuuka. Nogamba kinsimbye naye kanindeko wabula ekiika naye kindeega. Ffe wekikukwatira wekigambira nti vaawo mu linnya lya Yesu ate ne kigenda. Kati alinde essaawa munnaye tubadde tukyalinda essaawa naye tugenza okulaba nga guweddemu. Katonda yawa ate yajjako erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mwalagajjalidde omuntu n'omuntu awo oba omusabira oba essaawa tezina tewali ssaawa zisaba tewali ssaawa zitasaba. Ebyo byali byaluli nga tetunafuna independence. Bwe tumala okufuna independence wonna wooli osaba. Bwe tumala okufuna independence wonna nga bw'ofaanana wonna osaba. Gwe tofaayo oyinza okuba nga wooli tewasobodde kufuna mazzi ennaku 3 ekyo tekigaana Katonda kujja. Olaba nange sisobola kugaana kujja mbu olw'okuba tewanaabye. Kakati nsobola okugoba maama Ebeneza mu buliri oba maama ye maama Ebene naye nze maama Ebene asobola nsobola okuba nga nvudde ku bodaboda yange nze nanze nannyinyogoze omanyi mbu n'ababodaboda tunyogoga amatu. Mpulira sikyayagala kunaaba ayinza okungoba mu buliri ku lw'okuba sinaabye ayinza obbungobamu. Era ne bakabwe basi nenkya ne mugamba ne leero kubanga ku makyankira bukezi tosobola kuva mu baafu n'onaaba n'ogenda ovuga bodaboda. Ekyo bakulimba era wa bodaboda bwakunyumiza mbwakeera n'anaaba n'agenda avuga akulimba okugjako ng'avayo ssaawa 4 naye ffe abavayo ku 11 ate nsooke naaba ate ngende ku boda oyagala kunzita oba nasuze sinaabye era nkeera sinabye n'ennyambala ebijaketi byange n'engenda ku boda. Kati era bwe nkomawo n'ennyinyogoga sinaabye izo nnaku 2 nga wonkubyewo endobo. Kati maama Ebene asobola okungamba toyingira mu ssuuka zange ku lw'okuba nga tonaabye. Kati bw'aba tasobola kungoba Katonda akugoba ate olw'okuba tonaabye. Kati gwe tunaba kufuna independence mu mwoyo gwe weetaagira ddala Yesu.
akujjeko ekikoligo ekyo osembere wali awatukuvu wawatukuvu kati omuntu ajjira ddala nga yayenze n'asula mu bwenzi pasita n'akukuba ekigambo njagala ombuulire Bugingo bwe yabeerera ne Makula ne Teddy teyababuuliranga njiri ng'ate ekiro yasuze ne Makula ate ng'eri waliyo Teddy teyababuuliranga enjiri ne muwa n'ebimu eby'ekkumi naye mu ndagaano enkadde awo yali afiira mwasigadde mugamba bannaye Bugingo yafaaki Bugingo yafudde ki yafudde Makula naye ekyo Katonda akiteeka wali ku akawunti bw'atali kyenenya alikisangayo nalabye simanyi ku Independence Night simanyi beekwasa obumuli simanyi bannaye ebintu byabwe tebinyuma Mukama bannaye ebintu byabwe tebinyuma mwabirabye mu Independence Night simanyi ne beekubisaawo ekiyimba simanyi bannange His Excellency Kyagulanyi kyokola abantu nawulidde Bugingo agamba bw'ati Museveni agenda kutufuga emyaka gyonna gyayagala ne bwe gibanga nkaaga olwaki bonna abamuvuganya buli omu alina kyanywa kakati bagenda okuva mu bye banywa nga ye Museveni awo yatufuzeewo ekisanja gwe Bugingo kale oli alina byanywa oli alina byanywa tulina kye tumulabirako Bugingo tukulabirako ki Bugingo tuweeyo ekintu kimu omuntu kyasobola okukopako n'agamba nti kino leka nkibeere njagala mbeere nga Bugingo mu kino nga kimutwala mu ggulu kiki ate Bugingo bw'otalekeraawo okuwalampa His Excellency Kyagulanyi nakugamba ne mu ggulu bagenda mukupimako anti omukwano okoppa ye ate ne byokola tebinyuma naye ne mu ggulu bajja mukupimako bw'otali mutuuka buwanvu toweraba ng'oli muwanvu ogenda tuuka mu ggulu bateekewo olupimo lw'obutukuvu bwe ng'obubwo tebutuukawo okkirire nze nkubuulire gwe mwepime emunnyo yagambye mbw abo bonna balina bye banywa bagenda okujja ate ye Museveni tanywa kale ssebo obanga okunywa kyekibi ekisinga okutta oba okunywa kyekibi ekisinga okukyusa abakazi kale bakyuse ssebo wamma tugende ku Independence yaffe eyo ye Independence mufune Independence mu mwoyo ne mu mubiri nga bwe mulwanira Independence ey'omubiri eno gye mugamba freedom of speech freedom of worship ne mu mwoyo muve mu kikoligo ky'amateeka Bayibuli egambye mu lunyiriro lw'omwenda nti kubanga lwaki musigala nga mujjira ebyemabega muddayo eri gye mwava Yesu yajja kubajja mu kikoligo ekyo ekyokulya amawoluku ku Sabbiiti yajja kibajjamu kube jiko ku Sabbiiti genda osabe vaayo fumba emmere yo oli emmere eri fresh kiki ekikuliisa emmere gye wafumbye ku Friday kati bwebanga omuntu oli eyagifumbye yagikuttemu yagigabyeko nga yabadde agaza kati kitegeeza ku Sabbiiti temugenda kulya ate nga temusiibye ate muleme kulya oba mugenda kulya eyonoonese ebyo Yesu bye byamuleeta bweba si bye byamuleeta kiki ekyamuleeta gwe mpaayo kiki ekyamuleeta kansembyeyo olunyiriro olw'ekkumi n'olumu be mu kifo kino olunyiriro olw'ekkumi lugambe bano luti mukwata ennaku n'emyezi n'ebiro n'emyaka mbakeŋŋentererwa okutegana kwange gye muli mmwe okutegana kwange gye muli kubanga okuba okw'obwereere okitegedde nti mukwata emyezi ennaku neki ne bibabeera ng'ebyo bwe butukuvu bwammwe agambye bw'ati kale mmemme yange bakeŋŋentererwako mbasaasira mbakaabirako mbanakuwalirako kwe kukeŋŋentererwa kubanga byonna eby'obutukuvu tebikoze makulu gye muli kubanga tukyasibiddwa ekikoligo ky'emyezi tukyasibiddwa ekikoligo kye kubanga kati ogamba oti naye bannange enjiri eno Mukama ansaasire kubanga mpulirwa abantu ab'enjawulo bannange nkiddamu sina muntu gwe nnumbye wabula mbuulira butukuvu na butuukirivu okitegedde sina muntu gwe nnumbye gwe sengejja wejjiremu omwoyo omutukuvu akusomese ekyala genda naawe osome Bayibuli osome kyonna kyoyagala osoma owulire emyezi ennaku emyaka ebiki
Etusigenda kinyonnyola nnyo omwoyo omutukuvu ajja kibanyonnyolera. Nze nkomyawo Mukama bawo omukisa tugende mu politics. Njagala kwebaza Katonda, njagala kwebaza nnyo abantu ba Boston. Boston mwebale nnyo, Kabuye Boston webale nnyo. Nagambye ate nno oli mu target bikole nga bwe weebereramu. Batambudde ne bagenda ku embassy ya Turkey ne babagamba Museveni bwakuba embassy ya mu Uganda. Museveni agenda kuba embassy ya mu Uganda. Bwe bagikuba CNUPC Lumbuye. Free Lumbuye Museveni agenda bakuba gundi e Uganda. Mwebale nnyo mwebalire ddala message yatambula ne yatuuse Turkey. Babagambye. Ne babaletera n'omuntu omu ne bamunnyonnyola Museveni agenda kuba embassy ya mu Uganda. Ekyo mbalayira Museveni yakivuddemu. Museveni bw'oba oli musajja kuba embassy ya Turkey. Gikube. Gikuba gavumenti nno Lumbuye yagikubye. Yiba naye ndaba abantu abambuza mbuno Lumbuye. Simanya ali ludaya mbuno Lumbuye ali Uganda. Owo bw'aba ali Uganda Lumbuye wanga ali Turkey ekyo nkizemu omulundi ogusembayo. Nalabye ne mu comment wano. Pastor yogerako ku Lumbuye aliwa. Owanga ali Turkey gomanyo owo wali. Nekyo nkimaze. Mu Uganda tetufunanga independence kubanga n'abategese independent igugundi independence nabo tebali independent. N'omukulu eyabadde 001 mu kubeerawo omugenyi omukulu wa independence y'olunaku atya bannayuganda okujja. Bannayuganda babasibiddeyo. Ate nga akola bw'ati tewali kikujjuko kirala kirina kukolebwa walala. Kibeera kolola ate temujja. Ate neye wammwe bwogeza n'okitegeka anero full of gathering of independence. Kati kiki ekyaleeta Yesu okufa? Kiki lwaki bajjajjaffe bafiirira independence nga tetuli independent? Kati twafuna independence kubeera baana tweyagalira awaka. Bw'osanga omwana nga teyeeyagalira wakaawo wabaawo ekikyamu. Bwe tetusobola kukuŋŋaana mu Uganda yaffe. Naye nga bannayuganda basobola okukuŋŋaanira mu America wonna we baagalidde ne beekalakaasa oba misana oba kiro oba Christmas oba ddi oba Monday oba Sunday. Eri basobola okikola naye wakati basobola kikola. Are we really independent? Ne Museveni yennyini atya bannayuganda temujja wano. Naye nga luli emabega yakkiriza ekintu kyalinga open nga waabeera egundi ebeera bweti na buli awali akasaawe. Abakyala ne balyoka bayimbiraawo ennyimba kino kye kiseera ffenna abantu ba Uganda tukole n'amaanyi tulabe nga tudda ku mulembe. Ebyo tubadde mu kiseera ekitono eky'emyaka 5. Bannayuganda katweyagale era nga twewaana. Omusaayi gw'abantu ba Uganda mungi gwayeeka n'ogw'abajasi bafa okubbulula Uganda. Tubadde ezo ennyimba nga zibeera everywhere. Ne balyoka bakuza obuntu ne wabaawo omugenyi omukulu n'abakyala ku kyalo nga naye alina we yagenze ng'omugenyi omukulu Chairman LC5 alina gy'ali. Buli muntu n'awulira independence ng'emutuddemu n'omuzadde nga takuba mwana ku independence. Independence nga battira ddala ente batte ente ku byalo nga bw'olaba ku Christmas nga taata ne bw'aba mwavu atya ku kyalo agulira abaana be akanyama ka independence. Abaana ne bategeera independence kye ki. Hawo nga twakamala emyaka 5 era ennyimba zituwa level. Tubadde mu kiseera ekitono eky'emyaka 5. Egyo gyali gyakweyagala. Ezo ennyimba nzimanyi nzijjukira kuba ebyo nabyagalanga nnyo nabibeerangamu ne muzeeyi kubanga ye yakuliranga parade. Nkuba omugunu ettaka ne lifuumuka awabadde obusubi ne wafuumuuka ettaka. Ng'ate bwe wabaayo ebyo biparade mbyagala kuba mba ngenze kukuŋŋaanya nga nnyinza okufuna ssente. Basobola okumpa n'engenda nona gundi guest of honor. Ninja ne mukima bino bye bakola bati ne bakisinga ekiso n'agira bwati. Ebyo ne mukima kadogo nendoka ne mutambuza guard of honor naye nawuliranga abantu bagamba bane akana kasirikale era nga ku luzzi kasitantuuka abaana bagamba oyo mumulekase ne musirikale. Nintambula abange benze nabo ffene tusena ne tutambula ne tuddayo waka. Omusirikale zena jasena amazzi. Respecting abantu bampa respect. Omwana omuto omusirikale si kufujjo okitegedde nga Uganda enyuma. Naye kakati Uganda ne Museveni yennyini agamba bannaye abantu bo bagambe tebajja musobola okuvaamu omuntu najja ntomera wano nga ntudde.
era omusajja yayisiza etteeka n'agamba bannange kemugeza ne mujja waliwo abalabika n'abatalabika bwe bakukwatirayo gw'amanyi. Kaakati nzize kubagamba guno ogubiina gw'abana abasajja abo abasajja abo babeesige. Museveni yagutaddemu ssente empitirivu nga bwe nabagambye. His Excellency yagamba bw'ati ffe tuli mu politics ow'okununula eggwanga kyova olaba ffe Museveni tatuwa waazi kugazalinga na kubaako kye tukola. Buli kye tukola tukikozesa kibuli. Lumbuye tayagala Ntebe era talina kifo kyonna kyayagala mu gavumenti yakyogera. Naye Museveni alwanyisa Lumbuye okusinga Besigye agamba mbu ayagala Entebe ya Museveni. Ekyo badde okimanyi. Museveni bw'omubuuza Lumbuye ne Besigye ani abaakomererwa, Besigye mulungi nnyo ayagala Entebe ye. Lumbuye mubi nnyo atayagala Ntebe ye. Do you know why? Lumbuye alwanira independence. Ayagala kutwala kintu kuva ku mirandira. Besigye ye ayagala kimu ekibiina kye mugenda gamba ate naawe leka Besigye si wa FDC gwe wano oli mu kifo kikyamu. Besigye ye nannyini FDC. Nkikoze FDC entuufu ze zituula Katonga. Orders ziva Katonga. Ne amuli ati era abeerawo walinga naye aliwa ati tamanyi kiddako. Museveni akimanyi bulungi Besigye alwanirira kibiina kye kugenda mu lead kubeera lead of opposition. Si independence nedda. Museveni atya Sky Soldier okusinga Besigye. Atya Sky Soldier okusinga ani? Okusinga bakidandala ba Michael Mabike. His Excellency yagamba bwati Kyagulanyi Ssentamu twagala kujjawo politics ow'okulwanira ebifo. Omwana Ani Kalyango ono mwana w'Enansala bamuzizaayo amaze emyaka 10 bwe yazze ng'omwana akyali strong bo babadde balowooza tukasibye nnyo anti kasajja katono tukasibye nnyo tekakyalina maanyi kalusonjo go kagenda fiira wano tukazeeyo akaana olwalinyeko emagere amafuta ne gakatomera ne kafuuka kazibu bakazizaayo. Oyo mwana wabulabe nnyo singa Besigye wabulabe nnyo kusinga amuli ati combine Lukwago bonna combined. Do you know why? Oyo omwana influencing abantu abalala emabega we bayitirivu nabagamba nze okujja kwange Sky Soldier akuyina mu gundi at least 55%. His Excellency Kyagulanyi bw'amala okutuzukusa netandika okufunamu akaliro lirawo n'agamba buli omu kwata page yo n'akawunti yo ky'osobola okuwaayo ku lw'eggwanga naddala mu abali ebweru. Nempulira nga nzukuse ne ngamba abasajja nga bakuba ate nze nababeeramu mbamanyi bakuba. Mama nyaba abaana bange mukazi wange ninduka ndaba Sky Soldier nga asamba akakebe kati ya gasi akakasukira abasirikale ne basesema ne bakolola ne batasaako omwawo ne bamuddusa nga afa. Ne ngamba kana akalenzi bwe kaba kasobodde okukola ekintu ekyo. Leero ndokose kolo lwe nalokoka ne ngamba kati biri ebyala byonna kolo navaako ekigoye ku maaso. Sky Soldier ye ya influencinga okusinga. Era tuwe bunyanga Museveni akafiirako akakwata n'akafiirako bufiizi yakajjeeko leesu y'akaana twazeemu giraba ng'eri Dubai bagisibamu mata. Leesu ya Sky Soldier mbuno bagimugirako makindye guti twazeemu girabako nga bajaazeewo bagitwaliramu mata. Genda yolabe eyo video nga oyo mwana ali mu komera yali alina leesu ye bw'ati guti n'amugamba gireete wano waliyo omwoleso. Myaka 3 ng'ogwo omwoleso bagumanyi gyeguli. Namugamba waliyo omwoleso obedda tunoonya mututwalira products oli wano weebise. N'abagamba waliwo wano era guti yakola nnyo acontributinze nnyo ku mwoleso gwe Dubai ye yabawa leesu. Kati Museveni atya Sky Soldier okusinga Lukwago ne banne bonna nga bwe babaddawo bwakene Lukyamuzi omujasta ata musokisete ebyo. Abo Museveni bayagala. Lukyamuzi bw'amala okujjayo Katolo bw'amanga apaakinga kubanga abaana ku weekend bazanyira mu State House wajjajjaabwe. Mu weekdays ne bakomawo Ken Lukyamuzi ne basoma. Basomera wa Ken Lukyamuzi bawumulira mu State House wa Museveni. Kati alina amatu awulira omwoyo kyagamba ekkanisa. Oyo ye politician Museveni gw'ayagala. Omujasta ajja kusitata muntu nsituntu. Wabula bannange
omusajja myaka 8 akyayogera oludikya omo just aja ku just ata ku state kugende stenda oyo politics gwayagala naye owa Sky Soldier musitula mu ntebe be wali wansi oyo tamwagalira ddala Sky Soldier tamuwa budde tamuwera ddala chance kubaako kuyogera n'abantu basatu waliwo omukyala gwennina wano omwana we babasanga abaana baali basatu ku kikomera omwana simanyi omu yali oba abanja sente zo za mazzi naye nga ba NUP omukazi nakubira polisi n'abagamba za gundi zaali zaki omwana ali kitalya bamutwala ekitalya do you know why kubasanga nga bagazalinze basatu aba NUP naye aba front for red card babadde 7 n'engalo bakuba ne bayimba n'okuyimba ne balyoka bazina awo polisi tejja politics wabifo si wakulwanira independence abo bo tebagala independence kidandalanga mwagala abefungulire abeyambulire mumumme ekifo bwe mumuwe ekifo kidandala kakana bw'aba talina kifo yamanyi taweereza ggwanga politics wabifo bamutufugiddemu emyaka 30 mwegi nga opposition myaka 20 10 ddyo tekwaliko opposition eryo lyali lyakyengera honeymoon 10 years heji myaka fu abaliwo twanyumirwa twayayanya bannange nze nali muto bannange gye emyaka gyanyuma nali muto temugamba nno nnyingi ekintu ekyo nze nali muto egyo emyaka 10 egyasooka kaakati emyaka ejaddako akali akatulututu ne kafuuka enjovu kati tetukyatambula amagulu mu butusi tegakyayingira katandika katono wabula Museveni kati lwaba bagudde ayagala Besigye we ayagala Kidandala we naye tubalaba bantu mmwe twabamanya ate twabasoma ate mmwe tubamanyi nnyo n'okusinga Museveni kubanga mmwe bazibu okusinga ne Museveni. By the way mmuleka mbabulire Museveni si mugezi nnyo nga bwe mumusuubira teri muntu alwana mu Uganda teri muntu awaniridde Museveni nga Besigye eyo nabyo mugamba parliament simanya abalamuzi wa omuntu eyakavalinga Museveni emyaka 30 mwegi ye Besigye oyo Besigye bafosinga omusajja Sebagala teyawaayo okulwokuba asiimye bamusimba keno ogusango mbute yasoma kyokka ate kuba kati omuntu asobola okuddukanya Kampala tasobola kuddukanya Uganda hantira Uganda ye Kampala oba John Babiha aveeri najjafuna oluguudo mu Kampala kitegeeza Kampala ye Uganda John Babiha road oluguudo John Babiha azaalibwa ku Casablanca azalibwa ku Casablanca azalibwa ku Kabojja gundi SS azalibwa Kitante azalibwa ku Kiseminti kiki ekibatumya waawo John Babiha azalibwa ku golf course hanti nzi Kampala mumanyi nabagambye nze bwe nesimbawo kuba road mayor siyagala kundaga nsalo za Kampala nzimanyi kati omuntu asobola okufuga Kampala ate tasobola kwesimbawo kuba president omusajja ne bamukaka n'awaayo n'agamba ekintu nkiwadde Besigye naye nansirika Besigye n'akwata ekintu naggala oluggi lw'emmanju muganda wange semwogerere n'alukongokako abantu ab'omuzinzi ne bajja ne balukongokako bakibirige mayanja ne bakongoka kati bali wali bonna baamenka abo bolaba baali mata balwana n'oluggi lw'emmanju nga Besigye nga yalukuteko oyo Besigye okutufuga Museveni atufuga emyaka 10 bagenda gamba bulijjo bagamba oyo mwana wa Museveni mbabuulire Besigye mubi Besigye yawadde Museveni emyaka 35 kati kyamubagudde kasite mandu emukwata neye saati ng'omanya naye muganda wange kulino tubalaba nkugambye Museveni ate Sky Soldier okusinga Besigye
bakwata Mukabesigye ne bamutwala mu international community. Omanyi lwaki Museveni tumugonza mu international community n'avaayo ate najja tugo ekintu kye mumaliriza nga mukisiirinze international community ekirabye mukazi we najja n'akiyiwamu amazzi. Teri muntu akoledde public relations ebweru nga Mukabesigye. Besigye ali natugamba Museveni mubinyo Museveni mwali muwiddeko ku Mukabesigye ebweru nga presenting ekintu kyonna mu UN. Mumanyi platforms zizatuulako ebweru. Wali omulabyeko ng'ayogerako nti bannange Uganda Museveni atta abantu. Besigye abyogerera wano nga waliwo kamera za NTV zokka n'abyogera mu Luganda. Basaabaana basibye abaana kakati kwerwanako twerwaneko tudduke twekweke n'abyogera ne bikomawo. Yali awaddeyo mukazi we ekiwandiiko n'akitwala mu UN. Omukazi ali eri akiriininga kintu. Nawe genda osaba omulimu ebweru ate oba olaba kati abasajja bakuma passport ne bagamba gutukumye passport. Hey, gutukumye kiki tukumye kati genda yosabe nti ofunye omulimu gundi bagumumono ono musika wobote ono omusajja ye yalagenda okubeera secretary general wa UN. Ono ateeronda kuba president yani ateeronda mu 2011 mbyera biki nga UN yemutwala musajja mugezi musajja mutegeevu musajja nga Kofi Annan avuddeko. Oyo musajja we waffe Uganda ye yali addako. Museveni ye mumasiginicha. Mukabesigye ali luddawa. Olowooza Mukabesigye ebweru akolayo ki? Akuba kasaale nganze. Bagamba mbona asikali. Buli kintu kye tuteeka ku international level ekiraga Museveni nga ye akuba essimu wamma babalimba. Ng'omukazi akisanitizinga nga kivaawo. Nga ye Besigye ajje n'agamba red card yellow card red card twerwaneko. Article 2 twerwaneko. Article 4 tudduke. Article 5 twebake. Hey! Oyo musajja Besigye mu by'okusinga ne sitaani muleka mbabuulire. FDC yatufugisa Museveni egi emyaka gyonna yeetumye independence naye Mukama yeebazibwe guno mulembe tubalaba. Hey, kubanga era bonna abo bonna nga bwe babadde awo ani asobola okugoba embaata? Mabika asobola okugoba embaata oba Mukaako oba Besigye? Mukama abawo omukisa. Leero tetugenda kusaba nnyo obudde bugenze. Mukama nkwebaziza olw'olunaku lwaleero, nkwebaziza olw'ekigambo. Nsaba Mukama ekigambo kino kireme kubeera kulumba muntu. Somesa abantu bano, tusomese ffenna mu mitima gyaffe. Kikule kibale ebibala n'ebibala byakyo bibeerewo mu linnya lya Yesu. Omwoyo mutukuvu genda waliwo omuntu asigadde ng'ali confused mu kyawandiikibwa kino. Nange Mukama awunganze nze Mukama ekyo ky'osobodde okunkozesa wano. Bible egamba nti oli musomesa w'abasomesa genda osomesa oyo omuntu asigazza ekibuuzo mu kyawandiikibwa kino. Omulage n'ebyawandiikibwa ebirala bingi abisoma abyetegeere obimusomese kuba nze nange awo Mukama ekyo kyensobodde. Leka omuntu ono ategeere amateeka twagavaamu tutya, ekisa tukiyingiramu kitya, independence gy'oyogeddeko twagifuna tutya, lwaki wajja. Kati ebyo nze binnemye okunnyonnyola Mukama jangu obibannyonnyole mu linnya lya Yesu babitegeere. Mukama ekitiibwa n'ettendo mbikuwadde. Abalwadde mbasabidde. Mukama waliwo omukyala yalwala kansa. Musabidde mukazi gwe nkusabidde mu linnya lya Yesu. Mukama akuwonye kansa awo mu linnya lya Yesu. Kansa yawone. Essimu yeyinza okumbulako ddamu nkuwoneko ddamu nzijukizeeko awo kuba essimu mbadde sinagisevinga. Naye Mukama abasinkane mwenna mu linnya lya Yesu. Mukama abakole bulungi. Mukama abawe ekisa. Buli omu Mukama akusinkane ng'okwegombaako bwe kuli, ng'okuyaayanako bwe kuli, ng'okukabako bwe kuli, nga buli kimu ekikyo bwe kiri. Mukama akusinkane akuggyaawo akuteeke ku leva endala. Buli omu ky'oyagala Mukama akusinkane akikuwe. Genda onoonye Mukama mu linnya lya Yesu. Mukama tuwe ekisa tukunoonye mu mazima ne mu mwoyo tukutegeere mu linnya lya Yesu. Mukama ekitiibwa n'ettendo tujja bikuddiza ennaku zonna ez'obulamu bwaffe.
Amiina. Aliyo gamba nti ayi Mukama olunaku lwolwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose Mukama ndokose Omwoyo Omutukuvu annuŋŋamye tambule mu butukuvu n'obutuukirivu sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandiike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu. Amiina. Mukama bawa omukisa olokose oli wa ddembe kati ofunye independence. Bw'oba oyagala kusabasaba wonna weyagalira okulya fumba olye oba sabbiiti ddya biri byonna Mukama yabisasula gwe musaayi gwe yayiwa gwe gwakola ebyo byonna gwe tebikyakukwatako. Bw'oba tonnafuna independence making sure nti biri ebyemabega obikola. Bw'oba ofunye independence genda ne independence. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa mbaagala nnyo tusinkane enkya tujja kweyongerayo tusome essomo eryo leero maybe linnemye amasimu gantawaanyiza amasimu ago mujja kunsonyiwa mba nnyina okugakwata olw'ebimu ebiri emabega wa kamera. I respect you sisobola kukwatira era ezimu mulabanga essimu ezimu nzijjako neŋŋano zikwata naye gye mba nkutte eba ya nsonga gye soogedde. I respect you mbasaamu ekitiibwa naye mba sirina kyakukola mba nnyina okukwata essimu eyo. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire. Sigadde nze ASP Asiimwe Wile, Bible and Politics. I sign out.